Abantu ako kukaki kabonero akalaga nti nnyini nsi tumufukamizza ku ttaka lye. Era ssebo balina empisa mpitirivu. Ekituufu. Ssebo kitange omulungi. Mpulira. Awali taata ne maama abeerawo. Nannyini simayiro. N'abasaakaate. Uno tumulezi. Mama Kisaakaate. Uyo tumulezi. Mama Sanga Lyambogo. Tuli mukolo gwaffe ogw'ekitiibwa kwali. Ate ekinsanyusiza kiri kimu. Badde sikimanyi nti ndi serebu. Olwaki ate? Wantunuulira bw'ati n'atandika osimayiringa ne ŋŋamba yii nange ndi serebu bwe ntyo. Ssebo kitange. Mpulira. Twategedde nti nno ekiwandiiko kyo tujja eno. Ne tugamba nti aa omukulu tunaagenda lutya mu mpya ze ekiwandiiko kyo nga tetukireese. Ssebo kitange ekiwandiiko kyo kiiki? Obwakabaka bwa Buganda. Ensawo eyimirizaawo emirimu gy'obwakabaka buli mwaka. Twebaza omwami Kiwanuka Christophe Evuga mu linnya lya gavumenti ya Ssaabasajja. Olw'omutima ogwagala omwaka obwakabaka buno. Kituufu amannya gaffe gennyini. Amannya gaffe gange ye. Era ssebo kitange. Kino ekiwandiiko kya Kigudde. Ssaalongo Kigudde. Buli wiiki agula kino kya wiiki eno. Obwakabaka bwa Buganda. Ensawo eyimirizaawo emirimu gy'obwakabaka buli mwaka. Twebaza Kigudde Andrew mu linnya lya gavumenti ya Ssaabasajja olw'omulimu ogw'okwagala obwakabaka. Oyo Kigudde obwakabaka abwagala nnyo busula ku mutwe nga nviiri. Ssebo kitange. Mpulira. Ensalo za Buganda. Mwana mulenzi. Kozzi mwe muli baawa wano? Bulemeezi? Ono ye Bulemeezi? Leeta mukulu sembeza wano mukulu mulengeze wano. Bulemeezi gwe nkulage nti ebyaddala bw'ati tosobola kukakkalamu kko. N'akatono ddala. Mwana mulenzi. Wangi taata. Ffe tuli Kyaddondo naawe. Mwe muli b'e Kyaddondo. Bulemeezi. Okwangu ennyo kuyinza okuyisa amahala amawale. Temuli Bulemeezi? Muli Bulemeezi. Ono Bulemeezi. Ono Bulemeezi. Aluwa mundakaawo mundakaawo. Bulemeezi ono. Ennyumba yaffe gitulage. Gino wano ne tenti zizino wano wezuli. Kyoyagala kuŋŋamba Bulemeezi kwali okwo? Kwali. Nkakasiza ku kintu Bulemeezi kwali okwo. Kwali okumanya nga Bulemeezi kwali. Nekka nga awo atwala Bulemeezi gy'atuula waali awo. Essebo. Mwana mulenzi. Wangi taata. Okakasa. Buddu kwali okwo? Buddu kwali kubanga kwava n'enjogera egamba nti Ppookino akulembedde ate ekibuddu wewa. Mwana mulenzi kyoyagala okuntegeeza nti Bululi kwali kuno. Bululi kwali. Okumanya kwali n'ekimbugwa amutwala kwali awo. Mbasiibye mbagadde mwebale kutuuka. Naffe tweyanziza otusiibye. Ssebo kitange. Mpulira. Ekiwandiiko kino nakyo abakulu ojja kibalengezaamu bafune engeri gy'enteekateeka kyakyo. Kaakati mwe tugenda kuva mu bakulu. Mwana